Florence Nalubega ng'addukanya kaduka ka Mobile Money yasimattuse okufa oluvannyuma lw'abakyala kimpadde babiri okumuyingirira mu nnyumba mwasula ekiro ekikeesezza olwaleero ne baleka nga bamukubye essasi mu mukono gwe ogwa ddyo oluvannyuma ne bakuulita n'obukadde bw'ensimbi za Uganda bubiri ssaako amasimu ga ag'omu ngalo abiri. Baadde balwanagana. Essasi yali isiza waawa. Nalubega atemera mu gy'obukulu ana. Bino bibaddewo ku ssaawa ttaano ez'ekiro mu katawuni k'ekitulikizi ekisangibwa mu ggombolola y'ekyamuliibwa mu disitulikiti y'e Kalungu. Ono tumusanze mu ddwaliro ekkulu e Masaka ng'afuna obujjanjabi era n'atubuulira bwe byabadde. Kati bwe baasambye oluggi ne tukuba enduulu. Enduulu twagikubye mu dakiika nga bbiri nga batuuse ku lw'ekisenge. Kati n'ensindika nga nabo basindika. Bwe nsindika nga nabo basindika. Kati nagenze okuwulira ng'essasi livuga. Nalubega si yeeka eyalozezza ku bukambwe bw'abakyala kimpadde bano. Bwe bayingidde nga bagamba leeta ssente. Leeta ssente. Waliwo ssente ziriwo ne nzirawa. Ne beenoonyeza amayinza ssente siziteeka wamu. Ziteeka butundutundu. Ne beenoonyeza buli wamu olwabadde ssente. Ntazijjayo. Ngaaluwo ali mu kkubo. Katonda yabadde ajja naye n'amukuba ennyondo. Kigambibwa nti bano baalumbye n'amaka amalala era ne baleka nga waliwo n'ebibaluwa bikiro kitwala omunaku bye baalese ebibalaalika nga bwe bagenda okudda okukima ssente endala. Era kati ffe kye tusaba gavumenti twetaaga okufuna obukuumi kuba kati buli omu waali yafunye okuti okwaki okw'amaanyi era tetumanyi kigenda kukola kigenda kuddirira. Ne balekawo ebibaluwa bibiri ekimu ku mulyango ekimu ne bakisuula mu ttooyi nga bamugamba enki. Tetukusinganyeewo naye tukomawo. Yagezezzaako okuteekawo omuziziko okubalemesa okuyingira mu kisenge kye. Yagudde mu luggi abasajja bano baakubye ekyasi ekyayise mu luggi naye mukama mulungi ekyasi kino kyamukuttemuko. Bo baasobodde okumuggyako ssente ze zikunukiriza mu miliyoni bbiri amasimu gaakozesa emirimu gye gya Mobile Money awamu ne layinzi ze. Oluvannyuma abampembe bano ne bateekako kakokola tondeka. Poliisi eweze okuziziza ebikolwa nga bino.